Mulola bama simaka katonda muko. Sina kantu nakama kasikate mu nyumba. Enyumba yabadde. Omusajja ebintu byonna yabiwapi yabitutte. Nenda iraka katonda muko. Kia sigenda kufa mu nyumba eno. Sigenda akifamu wade. Byonna yabitutte. Nakakati nimuli akuti yakasikale sitia kalise. Ani yabitutte? Mama nakutyate. Bana. Ati nawo olwadde. Ukuli munene wingo omukugu kali nze kutandikirawo okusitula okutwala mu ddwaliro. Anna obadde kiki kikuluma omwana alwala n'okaleetako kakoti yamanyi baneyinza atire ebisuubi ebikula enyumba ye badde ebintu babitutte ono omulwadde wona ali wano genda n'omuleetera eddagala mu ddwaliro ate esente ezo zeenina kali ki ekikuluma ekuta oba mutwe oba yalwadde player. Soko ogenda si player. So ogenda omusawo yajja kulya kyabadde ekituufu. Kati no kali beera osiruke ja ko. Soko ogende mu ddwaliro tata nakutomala budde mulwadde ajja kweyongera okubeera obubi. Ikadeke. Msawo. Ate dokita alasewa. Msawo. Nchakulinta ate nalakawa. Msawo dokita. Na. Wedduka. Wedduka. Ikea. Ona muleta obadde ki? Ate ki. Ovudde waka ng'ogenda mu ddwaliro kuno ne balwadde eddagala. Amazze kudduuka. Kosi. Ana. Tolese waka ng'omukozi nga mulwadde. Obweta ndi kudduuka. Tambula ogende mu ddwaliro omulwadde ali eri balinze eddagala gwezebuze kudduuka naawe. Nino obweta dduuka. Duka mangu ogende ku ddwaliro omulwadde ali kali mu mbeera nnungi bannange. Oh my God. Run. Omusajja oba yabaaki? Musa amajja ng'ompe kasoda nyweko. Onageza kuntabula kuyita musa wama mpe ekyokunywa nyweko. Mpeta kasoda awo. Omulwadde. Jambo. Kyebaleko musawo. Ikale musawo. Musawo dokita gyali? Gyali. Alirudawo? Ali awo mukasenga awo. Saitendo. Musawo dokita? Tata Naguddi. Nkizo. Nasa nsokulaba. Nange okusanga musawo dokita. Wali mulwadde? Musawo ndi mulwadde. Oli otya? Kyenti. Kizibu ki olina buzibu? Kati nze koolaba nafunye obuzibu. Buzibu ki? Kati nzise okufa ewaka nkanina ensonga esinteese eno naye ntuuse wano nkanseerabidde. Nafunye obuzibu. Bwe buzibu obwo bw'olina? Oluvannyuma lwatakiikako eso nsaana okwerabira ekintu kyonna. Kyakutandika ddi ekintu ekyo? Ekiri wano.